bikuru Sizerinyane Sizerinya Akoze binene okutuusa wanene wakutuusiza tugamba mazima nti Ebeneza akoze bikulu bw'oba ojulira nti akoze bikulu embaga eyo kyakuwadde omwami gwakuwadde omukyala gwakuwadde naye okusingira ddala obulokozi bwe yatuwa ekirabo ky'obulokozi kyekirabo kitageragezebwa tumwebaze Chife abana bolero okuchako kusizangano kutenda yenda kuzona abana bolero okuchako kusizangano kutenda tunamuachi kusiza ngalo kutenda inakusoma kale nani kuwaje mutoka naye kwe wachimba makusize kuwanga obwalise mukama tuyiwe mutima kyakolo alero natugamba nti osanike twala ekitiibwa twala amatendo musinze ekigambo ky'omutima gwonna mu bulongoofu kisinga gyali kisinga pesa n'ezaabu kyetuba tumuyiti musawo kusinga pesa n'ezaabu webale Yesu
oli mwesu amazima teriyo alinga tutambudde mu bifo bingi naye tewali yadde n'omu akufaanana osungulumye ebintu byonna osungulumye ebitonde byonna katonda ffe tukweyanziza olw'olunaku luno lwe wamanya nga ffe abaana b'abantu terina kye tumanyi tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu ekyo kyotuwadde tukwebaza olwa byonna bye tuyiseemu obadde gwe katonda atatwabulidde naye obadde ku luda lwaffe wakati mu miyaga emingi wakati mu mbeera ng'ekaludde mukama obaddewo obadde gwe otusanyusizza otuwadde essuubi wakati nga tetulina n'ayamba amazima obaddewo okutuyamba tutuba tukusinza webazeemu omukubira engalo nga okyayimiridde haleluya njagala okugamba haleluya nga yawaggulu nnyo era ne katonda naamanya nti waze kumwebaza haleluya
Basaba ne banyabo tusanyusa balaba. Ladies and gentlemen, we welcome you. Era tubaaniriza wano ku Namongo Christian Healing Center. We welcome you to Namongo Christian Healing Center. Twongera okwanirizaako baganda baffe abali ku mukutu tukube mu ngalo nga bwe tubaaniriza. Let's welcome our online brethren. Tukubireko Katonda engalo olw'abasumba baffe. Let us enjoy the man of faith, our pastor. N'abakadde waffe be bali mu nnyumba. Our elders are also in the house. Abagenyi baffe tuli basanyufu nnyo nyini okubalaba. Our visitors, we are so happy to see you. Mwebale kutukyalirako. Thank you for visiting us. Amen. Amen. Amanya gange nzosiyeko Gerard Busura Padi, nga mpeereza wano ku Namongo Christian Healing Center. and we serve here at Namongo Christian Healing Center. Tujjako obudde butini nnyo We're going to use a brief moment of time. n'olulala tunayingira ku ddaala eddala oba ku mutendera omulala. Maybe some other day we shall push it to another level. Kama yeebazibwe. Praise the Lord. Bikula Bayibuli yo. Open to your Bible. Leero lunaku lwa kwebaza Today is a day of thanksgiving, era tetujja kwogera ebyawukana ku lunaku. and we shall not speak quite differently from the topic of the day. Tugenda kwogera ku kwebaza. We are going to talk about thanksgiving. Okwebaza kikulu nnyo Thanksgiving is important in life, era kikuleetera okwongerwa ebirala. and it makes you receive more. Okwebaza kabonero kakussaamu ekitiibwa eri gwe weebaza. Thanksgiving is a sign of respect to the one you're thanking, Era okwebaza kabonero ka kugonda. and thanksgiving is a sign of obedience. Amen. Amen. Basosolonika ekisooka essula ey'okutaano. 1 Thessalonians chapter 5. Tusomere yatusseeyo. 1 Thessalonians chapter 5. Then verse. Olunyiriri lujja kuva lwa 18. 1 Thessalonians chapter Naye 5. tutandikire 16. Verse 16. Musanyukenga ennaku zonna, musabenga obutayosa, mwebazenga mu kigambo kyonna. Amen. Kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu gye muli. Amiina. Amen. Musanyukenga ennaku zonna. Be joyful always. Era musabenga obutayosa. Pray continually. Mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna. Give thanks in all circumstances. Kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu. For this is God's will for you in Christ Jesus. Gye tuli This is Katonda God's will. atusuubiramu ekigambo ekyokumwebaza. God expects us to thank Him continually. Era okwebaza kugendako n'ebikolwa. And thanksgiving is accompanied by acts. Okwebaza okw'ebigambo byokka Now, thanksgiving verbally kuyinza okuba nga waliwo we kukoma. may take you to a certain level. Naye wabeerawo n'ebikolwa by'otaddeko. But if we do acts of thanksgiving, Okwebaza okwo kukola kinene. that thanksgiving avails much. Y'ensonga lwaki Bayibuli etugambye tulina okukikolanga mu mbeera yonna. That's why the Bible urges us to do it continually amidst all circumstances. Si lwakuba nti gwe tonafuna kyamagero ekinene. Not that you've not yet received a big miracle. Bayibuli egambye The Bible has said mu mbeera zonna. that amidst all circumstances, Oli mulwadde, are you sick? olekeddwawo, Are you forsaken? mu mbeera zonna Amidst all your situations, weebaze Katonda. you are supposed to thank Kati God. olwaleero Now today, waleme okubeerawo agamba nti nze sina nsonga ey'okwebaza Katonda. there shouldn't be one who claims they don't have a reason to thank God. Olina ensonga. You have a reason to thank God. Waliwo b'osinga kaakati. The people you are greater than now.
Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Bw'olimanya nti olina b'osinga, If you get to understand that you're better off than some other people, ojja kuyiga eddaala ery'okwebaza Katonda. then you shall learn thanksgiving at another level. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Bwe weenyooma, Now you despise yourself. olowooza mu nsi gwasembayo. I'm thinking you're the least person on earth. N'olwekyo bwe togwande kwebaza Katonda. Then you imagine yourself not worthy of thanksgiving to God. Bayibuli egambye mu mbeera yonna But the Bible has said that amidst all situations, oteekeddwa okwebaza Katonda. you must thank God. Zabbuli 95:2. Psalm 95 and verse 2. Agambye atya? Psalm 95 verse 2. Zaabuli 95 olunyiriro olwokubiri. Tujje mu maaso ge n'okwebaza, tumuyimbire n'eddoboozi ery'essanyu ne zaabuli. Nibwokomaawo. Tujje mu maaso ge n'okwebaza. Let us come before the Lord with joy and singing. Olunaku no balulanze oba baalulanga. The day of thanksgiving today was proclaimed some time back, Bwe leero mu maaso ga Mukama wazira ki? and you have come before the Lord. What have you carried with you? Bayibuli egambye tujje mu maaso ge n'okwebaza. Now the Bible has said that let us come before the Lord with thanksgiving. Oyinza okungamba neebazizza dda amaze dda. Now you may say, I thanked God and I'm done, Kubanga obwedda bwe tuli otugamba nti twebaze Katonda. because we've been speaking words of thanks to the Lord. Kaakati tugenda kuteekako eddaala ery'ebikolwa. Now in the next session, we shall add acts of thanksgiving onto our verbal thanksgiving. Olumu okwebaza Sometimes thanksgiving kukuleetera okuva ku ddaala ne weyongera ku ddaala. will cause you to be elevated from one level onto another level. Kubanga oyinza okwebaza. Because when you learn to give thanks, Era bw'oweebaza naye bw'anaakitegeera then the one whom you give thanks to, if they perceive it, nti omuntu ono azisaamu nnyo ekitiibwa and they acknowledge that you respect them through thanksgiving, era asiima bye mmuwa, and that you appreciate what they give you, agenda kweyongera okuwa. then that person will elevate you and give you more, Kubanga osiimye. because you appreciate that which you are given. Omuntu atasiima A person who is ungrateful, kizibu nnyo okubeera nga abadde amuwa ekintu okumwongera. it is very hard for the giver thereby to give them more if they are ungrateful. Kankubuuze bwe ekibuuzo. Let me ask you a question. Singa buli bwe nzija gy'oli ng'olina by'ompa, If I come to you and you give me things, oba nga bwe tuli wano ababiri, or maybe as we are two here, nga ffenna tujja gy'oli naye buli kinoomu ajja ku lulwe, and we come to you individually, naye nze nga bwe nzija n'ompa seebaza, but then when he comes to you, you give him and he doesn't thank you. ono bw'ajja n'omuwa ne yeebaza. Then imagine when I come to you and you give to me and I thank you. Abantu bano olunaku olumu we balijja nga kye basaba kye kimu, ani bw'oliwaako naye nga olina okusalawo oweeko omu. Now, if both of us come to you asking for a single same item, whom will you give it to amongst us? Wandi? Ekitegeeza yeebaza, Okay, so that means a person who gives thanks wabeerawo ebirala by'owongerwako. receives more. Leero mu mutima gwo salawooko n'eddaala ery'okwebaza Katonda. Now, today, I wish you to decide in your heart to have another level of thanksgiving before God. Simanyi engeri gy'ogenze oba gyeweeteeseteese mutima gwo mu ngeri y'okwebaza, I don't know how ready you are in your heart about thanksgiving, naye bwe weebaza Katonda but when you do give thanks to God, oteekeddwa okubeera ng'okijja ku mutima. it should come from the bottom of your heart. Si lwakuba nti waliwo akugambye nti twebaze. Not that someone has compelled you to give thanks. Kale oyinza okuba nga obadde tekitegeddeeko ne wabeerawo omuntu akugambye. Okay, maybe you didn't hear the announcement of a time and someone along the way told you to Naye give kati thanks. ky'ogenda okwebaza nakyo kivudde ku mutima. Now, what you decided to give a thanksgiving should come from your heart. Ffe mu muntu tuyinza okutegeera nti weebazizza.
Physically, we may perceive that you've given thanks to God, naye katonda yakebera mitima. but God inspects our hearts. Katonda yandyagadde akwongereyo akuteeke ku ddala eddala. God would wish to prosper you after Thanksgiving. Naye bw'aba ng'akebedde omutima, But if He inspects in your heart, ng'omutima gwo gubadde kirala, and the intention of giving is quite contrary to the physical we see, kiyinza obuteyongerayo. you may not be blessed if you give with evil Mukama yeebazibwa intention. abooluganda. Praise the Lord, brethren. Baganda baffe olumu baali bagenza okuwaayo ekiweebwayo, One day our brethren went to give offering before God. bagenza okuwaayo basadaaka, They went to give sacrifice mu ngeri y'okwebaza Katonda olw'ebyo by'abawadde. in a way of thanksgiving to God for what He had given to them. Naye Katonda yalengera emitima gy'ababiri, Now God inspected the hearts of the two, n'amanya omutima oguza okwebaza, and He understood a heart that came to thanksgive era n'omutima oguza buzi naye nga teguze kwebaza. and a heart that came to give grudgingly. Naye ate nagwo nga guwaddeyo, Yet, even though grudgingly, that person also gave. si lwakuba nti tawaddeyo ekyokwebaza ekyobuliwo, Not that they didn't give Him physical thanksgiving offering, naye omutima but kyekikulu. their heart, the intention, the moral behind their offering was what God was focusing on. Onoosoma ku baganda baffe mu Lubereberye essula ey'okuna, If you read about our brothers in Genesis chapter 4, olabe Kayini ne Aberi, you will see Cain and Abel. bonna bagenza okuwaayo, They both went to give offering before the Lord. bonna buli muntu asazeewo. Both of them had decided to give. Katonda tagenda akusalirawo ekiweebwayo ekyo ekyokwebaza, God is not going to determine what you give in thanksgiving, naye bw'ogenda kijja ku mutima, but it should come from your heart. naye ky'ojje ku mutima kiteekeddwa okubeera nga kikwataganira ddala ne Katonda, Now, what you get from your heart should be out of a clean heart, kiryoke kikola enjawulo. that you give it to God and it shall make a difference. Bonna bwe baawaayo, Now, when both Abel and Cain gave, Bayibuli egamba eky'omulala Katonda n'akigaana. the Bible says that God looked on to favor on one's offering, and on the other, He didn't look at it with favor. Ekibuuzo, omulala ono bwe yagaana teyawaayo, Now, the person who didn't get favored before God, didn't they give? wangi? Hello? Lwaki Katonda yakigaana? Why did God not favor their offering? Yogera tulimu. Speak out, it's your chance. Why didn't God look at it with favor? Omanyaba nga bagamba nti mu kyaki kyekifu kyokka omuntu ky'atayogereramu era ky'atabuulizaamu. They say that in church, some people say in church you can't ask questions or talk back. Kati ate oba tojja kutegeera. And how would you understand that kind of Kama attitude? yeebazibwe. Praise the Lord. Ensonga eri nti teyakijja ku mutima. The reason God did not favor Cain's offering is it did not come from a good heart. Oba oli awo yalaba munaateekateeka nagana nkanteeketeeke Well, tugende maybe- twebaze. Maybe he got inspired when Abel intended to give and said, okay, let us go and give to God anyway. Nange kamale gagenda mpeeyo. Said, let me Maraga go and give. Kama yeebazibwe. Praise the Lord. Abamu bwe batyo bakola. Some people do things that way. Nange kamale gagenda. Said, let me just go. After all, everyone is going. It's like a style. In this place Yandibanga n'ensonga lwaki ali wano leero. might have a good reason why they came to give thanks. Ng'owateeseteese omutima gwo, If you prepared your heart, Katonda buli bw'ali mu kukulengera, that when God looks into your heart, awulira akawoowo He smells a good aroma ak'ekirabo eky'okwebaza ky'oleese. that is coming from that gift of Akantu thanksgiving. kinene. Now, thanksgiving avails much. Mu ssula eno eya Luuka 17 In Luke chapter 17, okutandikira ku lunyiriri olwo olw'e11 from verse 11, tulinawo baganda baffe be tulabawo. now we have two brethren we see there. Olwo Mukama waffe Yesu atambula, One time our Lord Jesus Christ is passing by, ne wabeerawo abagenge 10, and there came 10 lepers. oba oli awo baategeera gy'anaayita. And probably they had info about where Jesus would pass Bantu by. banga baali bawuliddeko Mukama waffe Yesu by'akola. Or maybe they had rumors about Jesus' acts. Ne bagamba naye ku luno And they determined this time tugenda kumulinda ku kkubo. that we shall wait upon him upon the roadside.
Bayibuli egamba bamulengerera wala The Bible says they perceived him from far ne batandika okuleekaana and they started shouting. otusaasire They said, "Have mercy on us." mu ngeri ndala nga baagala kuwona. And in other words, they willed to get healed. Bayibuli egamba mbu n'abawonya The Bible says he healed them. n'abagamba mugende mweraga eri bakabona. And he commanded them to go and show themselves to the priests. Kama yeebazibwe. Praise God. Wakati mu lugendo nga bagenda In the journey as they were going, ne bakitegeera nga bawonye. they understood that they had been healed. Nteebereza nti ne wabeerawo empakaawo. And I imagine there was a discussion between them. Omu ku bo ng'abagamba nga tennatuukayo tulaba tuli banjawulo tuddeyo twebaze. And one of them told them, "I see we have been cleansed. Let us first go back to Jesus and thank him before we go to the priests." Kino kitege bino bigambo byange nteebereza Now I'm imagining, these are my words, nga batandika empaka. I imagine them arguing between themselves. Tuddeyo twebaze. Them saying, "Let us first go back and thank Jesus." Abamu nga bagamba And others were saying, si kireka singenge ebigenda ate bituddako tetuddayo. "Let us not go back to that man. What if he changes his mind and we lose our healing?" Kama yeebazibwe. Praise the Lord. Abantu abamu endowooza eriwo etyo. Some people have such a mind. Bwe naagenda ne neebaza Katonda olwa kino kyampadde. They say, "If I give thanks to God for what he has given me, Ayinza okukinzijako. what if he changes his mind? Kati sijja kwebaliza ddala. What will I be like if I lose it? Let me not bother God. Let me not thank him." Naye Katonda But God, buli bw'aba alina kyakukoledde when he does something for you, aba alina wayagala okwongera ate. he would wish to elevate you to another level. Akulindamu ekigambo oba ekikolwa ekyobuliwo ekyokwebaza. When God blesses you, he waits upon you for a word or an act of thanksgiving. Bayibuli etugamba The Bible says, omu bw'akomawo when one returned, suubira ku luno yatuukira ddala awali mukama waffe Yesu kubanga yali takyannabigenge. no, this one who returned came quite close to Jesus. Remember, he had been cleansed from leprosy. Yesu n'abuuza And Jesus asked, temwabadde kumi? as if you were 9 lepers, you were 10 lepers. Bano abalala omwenda baliwa? Where are the 9 others that you are with? Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Praise the Lord. Nga kiringa ono yandibadde abuuza. Now, maybe the other question otherwise would be, Mukama waffe watugambye tugende tweraga eri bakabona tewatugambye kukomawo. but he told us to go to the priests and show ourselves, but he did not tell us to return back to you. Waliwo ebintu ebimu Katonda by'atagenda kugamba naye nga gw'ogenda kubikola ate nga kyayagala. There are things God is not going to command you to do, but you must do them because it is in his will. Era ono yamala n'amwongerako ekigambo ndi kaakati wonera ddala. The leper who came back, Jesus told them, "Indeed be healed." Lwaki? Why? Yakomawo okwebaza. He came back and gave thanks to the healer. Olina ensonga y'okwebaza Mukama? Do you have a reason to thank God? Waki? Do you have a reason? Olina ensonga? Do you? Katonda ayagala tumwebaze. God loves us to thank him. Ng'amaliza n'olunyiriri luno tugende mu kwebaza. As I'm winding up with this scripture that we're going to Thanksgiving, Baluumi emu Romans chapter 1, 21. Romans chapter 1 verse 21. Balume essula esooka Hey. olunyiriri lwa 21. kubanga bwe baamanya Katonda ne batamugulumizanga nga Katonda newaakubadde okumwebazanga naye ne bagobereranga ebitalimu mu mpaka zaabwe omutima gwabwe omusirusiru ne guzikirizibwa. Komaawo. Bwe baamanya Katonda When they knew God ne batamugulumizanga. and they did not exalt him as God. Kamuze wano ani ali wano nga tamanyi Katonda? How many of you say, "For me, I don't know God"?
You can rise up your hand if you don't know God. Bayibuli yogedde kwabo abamumanya. Now, the Bible here speaks about people who knew God. Naye nga bo bennyini abatamugulumiza. Now, they themselves who knew him did not glorify him. Era mu nsonga ey'okwebaza nga tebabiriko. And in the section of thanksgiving, they would not even bother. Ebyo tebaagala kubimanya. They don't want to know about that. Nga bagoberera omutima gwabwe. They followed the evil in their heart. Bayibuli egambye omutima gwabwe omusirusiru. Now the Bible says that their foolish hearts were darkened. Waleme okubeerawo omu ku ffe abeera n'omutima gwe gutyo. I pray that none of us here has a foolish heart. Tubeere abantu abamanyi Katonda. Let us be people who know God. Tubeere abantu abamugulumiza. Let us be people who exalt. Tubeere abantu abeebaza. Let us be people who thank God. Neerya omuntu yenna. Now unto anyone naye omwebazanga. who is worthy of thanksgiving, give them thanks when you have a chance to. Aga Katonda kiri nti omuntu yenna gw'obadde naye ng'obadde okolegana naye. See, if you've been with someone in a relationship or maybe business or they have employed you, maybe you separated from them for some reason. It is important for you to know there are some good things he did for you. Now, you may even imagine God has done nothing yet. The good thing is, I want to tell you that God has done some good things in your life. Praise the Lord. Whenever you give thanks, you will go to a level that God will take you to. There are people who are employed in companies and other places. But because there's someone who learned to give thanks to their employers, sometimes people will claim, so and so is a wise worker, they got too near to the boss, yet they get promoted. They learned the secret of thanksgiving. Sometimes these people have learned a lesson, a certain secret. Now some of you will put distance between you and your employer, but a person who gives thanks and a good relationship with their employers doesn't stay at the same level. Praise the Lord. Now, if you give something, a gift, a sweet to your children, don't you expect them to thank you in return? Do they thank you or they do not? They thank? So you came to give thanks. Have you prepared your heart? I want you to stand up on your feet. Because you're going to give thanks. You're going to give thanks. You're going to use your words and thank God with your thanksgiving. I say stand up on your feet. Is there anyone with a question about thanksgiving? Or maybe you have a question which says like this. You're talking about giving thanks to God. How will I meet God and thank